bungedde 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 baali luddawa abaana ba muno musembereno kikutte ekyoto kikutte omuliro gugulujja Oluganda tukwaniriza nate ku kyoto kyaffe kya Sofira tutuno tugobye bumale mu katundu ak'ekkumi akakatabeekuba omunaku akawandiikibwa Robert G. Mukasa naye essuula gye tuliko ya 8 kati nga situnagenda mu maaso tusaba twejjukanye nti bajjajjaffe mu bbendobendo lino ery'Amaserengeta baali baakalimagezi baakagezi munnyo naye bagamba nti waggulu w'omumanyi bulijjo ebaayo omumanyi. Kakati mu bbendobendo lino mwalimu abantu be baayitanga bannakalowooleza ne bassekalowooleza, omuzungu baayita philosophers. Kati ba philosophers bano baalina endowooza ze balowoozangamu philosophies nga Sankofa nga Ubuntu. Kati olwaliro twagala tweyongereyo mu Ubuntu atuyigiriza ki saagala bakinkole ng'omubbi bamubbye. Ekyo kikyakola mu nsangi zino, saagala bakinkole ng'omubbi bamubbye. Kakati ku mulundi guli twaleka mukulu si kufa bapepeya ne maama Nakiboneka ensuula gye tugenzeeko egamba nti mwana muwala Nambi. Mulowooza omulenzi takuze? Okufa kw'abajjajjange kwansuula wala kubanga nali mbaagala nnyo. Oluusi wansanga ngaawo ku kifugi nga ntubidde mu birowoozo. Ndowooza kino nakikolera ebbanga ddene kuba kyatandika okunyiiza taata, era singa saali vvubuka lya kiwago osanga yali mpisizzaako ow'embuya. Eyannyamba ennyo okuwona n'okuva mu kwekubagiza kuno si mulala wabula maama Nakiboneka. Bannange, omukazi nnyabo ono yanjagala n'akatagga. Sijjukira nti yalya ku kantu n'atanterekerako. Emirundi egimu yalwangawo n'okujjula emmere nga nninda nkomewo gye nabanga ngenza okulunda embuzi. Maama wange ono yaŋŋamba nti omwana bw'ayitirira okulya amawo olwannyogo gw'obwongo. N'olw'ensonga eyo bwe nalwangawo okudda nasanganga emmere yange eri ku masiga bagiboobezza. Okwagala maama ono kwe yanjagalamu abantu b'oku kyalo baakwekengera anti nga tebayinza kukakasa nti omukazi ayinza okwagala omwana wa mujjawe okutuuka awo. Nalaba maama ono anfaako nange ne mwagala nnyo era nga bwe mba munyumyako mweyitira maama wange ne gye buli kati munnange. Maama Naaki yanjigiriza ebintu bingi eby'omugaso mu bulamu obwa bulijjo. Yantuuzanga n'ambuulirira okusingira ddala ku nsonga y'obuyonjo. Lumu yampita n'aŋŋamba nti mwana wange, omuvubuka anaabako kuba si kirungi kuwunya akavubuka emyaka gy'otuuseeko. Bw'obanga onaaba mu mazzi oyengerangamu akabombo oba okunaaba amazzi g'emiziŋŋoonyo gye bafumbisizza emmere. Bino tebiraba ku kabuvubuka anti munnange sabbuuni wa kalifuwa yali tannajja. Omukadde omukazi yantegeeza nti si kirungi kuwunya kagwigiri oba katunkutunku n'enswa endala ezigwa mu ttuluba eryo. Maama yantegeezanga lunye nti Omuganda anaaba n'atukula bulungi okugeza ebigere, enjala, embalakaso, obutuuliro, enkwawa, omugongo, ensingo, mu matu n'embugabuga zaagwo, omutwe na buli kifo kyonna eky'omubiri gwe. Kino akikola omulundi gumu oba ebiri olunaku okusinziira ku kubeerawo kw'amazzi n'ebiseera ebimala. Nti Omuganda tanaabira mu bbanga, tanaabira ku luzzi oba mu mwala. Mu kikula kyange saali muligo naye ebibuuliriro eby'engeri ng'eno byannyamba nnyo mu kuvubuka kwange okwongera okuba omuyonjo lwondo ne binnyongera n'okwagala muka kitange ono anti nga tabiŋŋambisa bboggo yadde okunkiinakiina. Omu ku bantu abataali bamativu ku ngeri maama wange Naaki gye yali anjagalamu ye munnulungudde mu kutundu saasaanye. Lumu mba ŋŋenda emugga ne musanga olwandaba n'aŋŋamba nti mwana wange, olabye n'olukazi olukukozesa emirimu okubula okukuba endula omugongo. Bannange, terukukutula kaligirigi. Abakazi tetuwena. Kale n'osanga omwana w'omusajja ng'atudde entende n'omutabangula. Ye yakukuza okutuuka awo. Yamanyi gye mwava. Emizimu kyegiva gituga abantu. Ate weegendereza olukwanokwano lwakuleetako abakazi nga tuli bazibu mwana wange.
omukazi oyo yandikuwunika oyongera okumwagala ennyo. Lekooti ne ŋŋenda makubo gange tansanga wano naawe era tomugamba, si kulwanga nfuuyira emmindi ey'emitwe 9. Ebigambo by'omukazi oyo byanneewuunyisa kyokka byampita buyisi ku mutwe ne bigwa enkoto kubanga nali mmanyi bulungi maama Naaki kye yali gyendi. Baalugera ne balutuusa nti akuweera omwana. Engeri maama Naaki gy'ataalaga ttima gyendi, taata yeeyongera okumwagala ennyo. Newandibadde nga yali afumbidde ebbanga kyokka nga tannavaamu kiwanga, taata yamuyitanga Nnaalongo ate naye yayitanga taata erya Ssaalongo. Kino abatamanyi mukwano baakiyitanga ddogo lya Nakiboneka, naye ng'abamanyi bakiraba mangu nti ekyaleeta ekyo gwe mukwano n'empisa maama Naaki bye yalaga ssebo. Nze gw'olaba neesiga nnyo maama oyo, olaba n'ebya Nambi nabimusonerako. Nambi yali muwala w'omu ku babinojjo b'oku kyalo kyaffe yayitibwanga Kalisiti Ssentongo. Kaŋŋambe nti ng'oggyeko omwami w'ekyalo tewali yali amuwunyamu mu bugagga. Nambi singa kyali kya bugagga wandimuyise zaabo wa kitaawe. Ekyamufuula mwana muwala ono ow'omuwendo ennyo mu bulamu bwa kitaawe kyali kino: omwami Kalisiti yalina abaana ab'obulenzi 10 naye ng'alina akawala ako ka Nambi kamukokka. Bannange, Nambi yali muwala mulungi, omubalagavu okufa obufi. Yalina akasusu nga kwokomya amaaso. Yali maaso ndege era nga nsingo biseera. Yali kimyula gwe wamma ng'amuyita ettungulu tomunenya. Teyatambulanga yaseeyeeyanga buseeyeeya, oba eryo ly'essimbo ly'empulira boogera, ng'ayogera mpola mpola, singa bano ab'ennaku zino be bagamba nti babalikoodingira waggulu, era nga mukwata mpola. Eddoboozi lye lyanyumanga okuwulira anti nga lijjudde eggwoowo n'eddekinde, era nga bw'ayogera olowooza nti yabanga ayimba. Ate bwe yayimbanga ng'olowooza nti ennyonza yeeri mu kulya mu ndago. Bannange, Nambi omuwala ono Kabirinnage teyalina mikwano mingi, anti engeri kitaawe gye yali naggwa dda yali ayiseeko mu ssomero. Ekintu ekyo kyalina ntalabika mu nsangi ezo ku baana ab'obuwala n'okusingira ddala ku kyalo kyaffe. Newandibadde Nambi baali bamuyiwako amazzi n'oganywa ate nga yali mu bugumyeko, teyali mwepansipansi era nga teyeewanika ku bantu. Ndowooza kino kyaleetebwa nnyina eyali omugunjuzi Kayingo, era ng'obukambwe bwe bukuleetera okulowooza nti omu ku bajjajja be yali Nnumba. Okumanya nnyina wa Nambi yali tazannyisa baana. Nambi bwe yaddanga okuwummula yamukozesanga emirimu ng'akalogoyi ate ng'amugunjuza lyanyi amutegekera obulamu bw'omu maaso. Omanyi ku kibuga ewa nnyina omuto Nambi gye yavanga ng'asoma tewaali kukakaalukana, anti nga buli kintu bakigula mu katale ke baayitanga Owino. By'ensonga baganda ba Nambi abaana ba nnyina omuto kye baavanga balowooza nti amatooke gaali mwangamu Owino. Maama wa Nambi yali yamuweereza ewa nnyina omuto eyamukuumanga ng'ali ku kibuga, era ng'oluwummula bwe lwatuukanga Nambi yalinanga kukkirira bukkirizi mukyala asobola okuyiga empisa n'obulombolombo ebyandimuyambye mu bulamu obwa bulijjo. Maama Nambi yali akikakasa nti amagezi amasome gokka tegayamba singa omuntu taba na mpisa za mu bantu ate nga ngajaba. Yeebuuzanga nti kigasa ki omuntu okumanya okwogera Oluzungu n'ebyamagezi ebirala naye ng'eminyira aginyiza mu ssaati ate ng'agikwasa ngalo. Mu kino ndaba yali mutuufu kubanga oyinza okubeera omugulumivu ng'olusozi mu byamagezi ag'omu bitabo naye nga mu by'empisa z'omu bantu ng'oli muswetwe oba akawonvu. Omuwalajja n'ono Nambi engeri gye yali amanyiimu ku yes ne because obulenzi bw'oku kyalo kyaffe nga nange muntu alidde nga tumutiira ddala era nga tewali amwemonkolerako. Waali nnonze anti buli lwe namusinkananga nga ntunula wansi ne muyitako kuutwe, naye lumu mba muyitako mu ngeri eya bulijjo ngenda okuwulira nga ŋŋamba nti maama gwe sseba abe wammwe tebabuuza oba bw'otubuuzaako okogga.
mu butakulimbamu n'akatono saamunyega yadde nti woowayina tambulira ddala mukungujjo era olwaweta nti ekkoona nafubutuka emisinde okussa ekikowe nga ndi mu bakisirinya. Ow'omukago olwandabako n'ambuuza nti wange ensoweerezemu okukumerako kikingu wejjako nze nti musanzeko ye nti ani oyo gw'osanze oyo konze nti Nambi. Mutaayi wange yasooka n'aseka nnyindo yankolera oluvannyuma n'aŋŋamba nti bannange tebeesigwa ng'oli muyiga. Omuwala yakuddusiza atyo akuvumye nandiki konze nti olundabye nanyombesa buyombesa mbu sibuuza owange okubuuza kuli kaasooka wabula omwana muwala ntiisizza kwatako wano ku mutima owulire bwe gukuba. Fembi twaseka n'oluvannyuma Kisirinya yambuuza nti naye musajja mbuulira amazima omuwala oyo tomwagala konze nti bwe mba mwagala kitegeeza ki ko munnange nga bwatta ku liiso nti ng'omutegeeza kate munnange lwaki ofiira muli ekimogonyo konze nti ndeka maama oyagala kunzisa kitabo ly'ensolo obusolo ko munywanyi nti omuwala oyo yaŋŋamba dda nti omusuza bubi anti asula kulowoozaako ate naawe engeri gyenkumanyiimu weeyisaako bweriisa ekyano kifa. Ate munnange lwava okwo nga Kisirinya yeeteekawo nga kayungirizi wakati wange ne Nambi omwava omukwano omuggumivu. Omukwano gwewuunyisa anti gusiriwaza abo ababa bagulimu. Waliwo ebintu bye bakolanga n'omwana omuto tayinza kubikola naye munnange omukwano butiko ate era kyayi kya mpiso. Kunze omukwano gw'engeri eno gwali mupya nnyo. Nze nali manyidde guno gwaffe ne Kisirinya ogw'okulundira awamu embuzi n'okukuba embirigo. Guno omupya ne Nambi gwali gwa ngeri anti bwe namulabanga ng'omutima guntyebuka betwa. Bwe gutyantemukanga nga gutunduga beddudududu. Bwe namulowoozangako ng'agalya oba agakola emirimu gambula. Mu buliri otulo twafuuka twa bbula anti nga muwala wa Kalisiti yeefuza ebirowoozo byange bannange. Maama yalaba emirembe gimpeddeko kwe kunziza ebbali n'ambuuza ekyali kindi obwongo n'omutima anti eriiso ly'omukulu olimanyi twali mu luggya. Bwetyo namusaba tweyongereko mu lusuku nkimutegeeze. Nga tuli eyo namuyitiramu bye nali nsobola okusiinyaako anti ebimu nga si byangu okubuulira nnyoko newandibadde ng'omwesiga nga mmundu mmenye oba buliri bwa wansi. Mu butuufu singa abazadde bonna bafissaawo akadde ne banyumyamu n'abaana baabwe ababa bavubuka ku nsonga nga zino kyandiyambye nnyo abaana okulungamizibwa. Nayogeranga maama nsimbi abiri asirise. Bwe namalayo ebyanga omukulu yaŋŋamba nti mwana wange omulenzi omwati kino ky'owulira kya butonde era toba na kutya. Omuwala akuli obwongo si wa mutindo gwaffe anti mwana wa bijodolo naye omutima bwe gwogera si kyangu kugukuba ku nsolobotto anti gwo tegulina nsalo. Sikugamba nti bireke oba nti genda mu maaso. Kyenkugamba kye kino mwana wange nti si kyangu wambuzi kuwasa wante. Sooka weetegereze era ebintu bikwate mpola bugubugu mwana wange si muliro. Maama ebigambo bye yaŋŋamba nabiwulira bulungi kyokka saabigenderako kuba Nambi yali andidde buli mulandira kageri ka kiwuka ke kiryamu ekitooke. Bw'aba kookolo yali wa mu musaayi. Nzijukira lumu lwe nali nkiguddeko bwe neekoona ku nkonge nga tuva ne taata mu mmwanyi ne ndayira nti Nambi. Omukulu bwe yambuuza Nambi gwe nambiza namulimba nti erinnya eryo nali ndiwulidde mu lugero lwa Kintu ne Nambi Kisirinya lwe yali annyumiriza. Waliwo olunaku lwe siriyerabira lwe nasooba ne neekweka mu kimwanyi okumpi n'effumbiro ly'Abannambi. Nali nkyekukumye ennyini ninze kabiite omuntu n'ava mu kiyungu n'anjiira amazzi g'emiziŋŋoonya agaali gookya. Musajja w'emisinde gye natyekula gyali mizibu nga kw'otadde n'obubalagaze bw'amazzi agookya. Saawoggana nafa manyige anti munnange kabwa kabbi. Twayagalana ne Nambi ne tukamala ate nga twagalanira mu kimpukumpuku si kulwa nga Kalisiti amanya nti lukyolo yali yeemonkolera ku mumbejja we yanjalula n'esiriira. N'ekirala engeri gye tutaali baganda bannono ng'okupepeya n'omwana w'omusajja kumpi yali ayagala okusinga jjajja Kintu okuba omuganda gwali gwa Naggomola ate yali alumiddwa ku musota. Taata yali yampitira mudda ku bibye ne maama bangi
naye ng'ekiwoomereze bwe kizaala enkenku gye twakoma okukukuta omukwano gwaffe gye gwakoma okukakata, era olunaku bwe lwayitangawo nga tetulabaganyiiko nga nno munna nga bamanyi eddagala eriwonya omusujja n'endwadde endala ezitategeerekeka basembera kumpi. Ennaku ez'okuddamu okusoma bwe zaatuuka, Nambi ne yeesuulamu jjulume mbu nno ye okusoma yali akukooye, mbu yali asomye ekimala anti we twalabaganiranga yaakafuna satifikeeti mu kutunga n'okufumba, naye nga Kalisiti ayagala amwongereyo yeyongera okubanguka. Yategeeza nnyina nti ye yali ayagala kusigala ng'amuyambako ku mirimu. Kino kyasanyusa nnyo nnyina, era ensonga eyo gye yayanjula ewa bba, kitaawe wa Nambi. Engeri Segaali gye yali ayagala ennyo omwana we, teyayagala kukontana naye mu ndowooza, era bw'atyo naye nassa kimu nabo. Ntegeeza omwana ne nnyina, nga nno munnange nga nze ne Nambi wange tusekera mu kikonde. Abooluganda nsaba tukomaawo ate tusinkane omulundi omulala nga Kawamigero, Namugereka, Dunda, Mutenzaggulu Semanda atukkiriza. Mwebale kwekuumira ku mukutu akuuma ennyo. nina mukazi wangatambula zina abaana bamu jawulidde budde kanemu kana bbiri kafumba mwanyi katakonkome malanga jaga